Tuli ku Ugandan lifestyle. Nze waswa Emmanuel. Muli mutya mikono jaffe mwena abatulaba. Mwebale nyo kubanga mtu wageno kubanga mtu supportinga. Mukola chamanyi nyo. Njagala nyo bimu obwaka mwembe mumpeleza ku Facebook. Thank you so much. Abachatinga kona nge mwebale. Good. Netuliziganya mnetuliziganya konga abantu. Wonderful. Mwebale. Okay. Na la mchala Susan Makula ba mwanjude. Mubazadde ba Pastor Bujingo omchara Jane Bujingo ni Alois Senior bibazala mwami Bujingo eranga ku weekend no mwashitegeddeke ebyo no proposing na proposing walwe songa 10 ezafulumye lwachi Bujingo yasalawo okwagala Susan Makula era bino byandibanga byebyenjawulo okusinzira ko byavudde mu nsonda za salt eyo wansi gye babereyo nezimu kusonga zi ya wadibaza debi ezimu agaze nyo omchalo no. Tukwa nebif organic kujesko beauty center level 3 genda ya kujanja mekula debu no kuruma natural health care products wezili zone nunji atenga zero msafu zile mu nkaga mu chenda mukaga nkaga mu nana tano mobili internship ya mwabakola video production TV presentation. Tukenda tunuye songa 10 ezifula Makula omchalo wenjalo owe 10 byaleto mumanyiko ngagwe amulaba obulabi Susan Makula ono ebye mumanyiko muchara akolera okusolti media akola program yetete junction ebere omunaku za wiki eda ku lokusata okulokuna makati weze nako at the same time akolanga music director ku side ya Salt FM. Oyo mchala, she's a media worker, wa a media personality. Bwe kutereguli. Kweli ku Salt FM, ne Salt TV. Na ye, bino amanga iba muogera ko. Okusinzira kuchari, echenja ulo. Ekisoka, obuyiya. Omchala Susan Makula kigambe bwanti. Muyiya nyo. Ngabo ochulira. Yomu kubachara, baso bodo kole renyo Salt Media. Okubange imiri dao. Ahiyo kuzira dala kufira dala ku station okutuuka dala waka jabera na ulambu wa duka nyana wakuza wakona ni mamkiriza amukutulo kuroza uroze chidako wa amanyi nyo ngabo uchulira amagezi abamu liranye baga manti mugezi nyo to an extent yyo kubanga asoro kuwa omukulu aroze sibujinga amagezi nesengubuke na haba kubi ayongeda kubirozo biyabwe bibabira bayina mugezi dala ngapo uchulida tati abachara ngaba li mtulu banyo tipatida kusangika wabukozi wakusinzila kufa agava kusolti gani ndi mchalo na akira nyo kusolti yao ila vaulati ngapo uchulida teganya mwini muna gumu duty nebele muwele duwa kusolti FM ajikola ngapo webeze bie mundu za kubiasikiriza boss nava nga msembelela amuteke mbula mubwe wabuyonjo mchalo no muyonjo nyonyo to an extent inokuwa mlaula bya dada omchalo muyonjo ntinenda bya jabadala bya mu anko bujingo emyaka egisembyo nga alina ya mlabiridde nnyo walebi seera anko bujingo yabeli anga chabera ewa mamitedi nge wakava matanka ni olokuwa ofu bwa sokono lika ngati bamufako na ye okuva lord omchalo no lya ingira mbula mbwa lord yono olabanga ne nyambala ya Mr. Bujingo yachukira dala ayambala ebiliko abira simati ageze alabika bulungi ye mukyala Susan Makula nga binabe tolira ku buyonjo muwala wa kibuga oba omwala omulembe gwa .com ndi ebyetaagisa ku mulembe guno byonna bitegeera omuli style enjogera entunula entambula endoze ebyomu kisenge binali ku bya .com mukyala wa ddala gwojja n'omuteka mbano baga this is my girlfriend this is my wife buli omu nakuwulirira mutanyoome bwani ndabikaye mugiraba omukyala Susan Makula zinoze zimu kusonge ku mizengeza ko basomera ezavira ko Susan okutengula mutima gwa aloza sibujingo arabirira nnyo gwa yagala bwa basaze okwimirira mbula mu bonga akwagadde afayo nyo to make sure nti akwagala no bulambwe bonna even health wise to one extent we babadde bali ne mama we abanyazala we mama wa bujingo atusino gama mutabani we ndi mutufu sibo to wali ebisira binasemba okulaba ekiraga nti omukyala Susan Makula akoze gwa manyi okubanga alabirira mwami Bujingo ino mukwano gwa ddala
That's why ayagadde nnyo Uncle Bujingo. Alina omukwano ogwo, alaba asinze okukwagala, yeewaayo n'akwagala. Omukyusa bulamu guno akyusa obulamu bwa Bujingo mu bintu bingi nnyo nga bw'okiwulira, omuli okumufollowa.com n'amugya mu ziri embeera z'ekyalo. N'akubiriza Mwami Bujingo okuddayo n'asoma bino byasomye bya theology wali ku University ye wa Kayua. At the same time Bujingo akyasoma n'okusoma. Bintu bingi ebikyuse mu life ya Bujingo olwa Susan Makula. She's very innovative nnyo mu life ye. Bwe gutyo bwe guli. N'ekisembayo mu byonna mbu yasoma. Kituufu yasoma ebitabo alina. Ebintu biri kkumi byasomedde mubiwulidde. Omuli obuyiiya, obukozi, obuyonjo, okubeera ow'ekibuga, okubeera ng'alabirira nnyo gw'ayagala, akyusa nnyo obulamu, ali innovative, ate ng'afaayo nnyo nnyini ddala. Mwami Bujingo tukwagaliza obufumbo obwa ddala wakati wo ne Susan Makula. That is wemuba mutuuse okuba nga muwasangana embaga oba okwanjula. Wish you the best. N'ebbanga limumaze ky'amaanyi. Nkola ne Diga Wycliffe, sorry.